Omu kubavubuka abantu bi parliament unakulegulo ne bakyankalanya olutuula lwa parliament ye Charles Mutasa Kafeero oyemyaka 37. Ono yabadde ne munne Ssekajjuba Ddafala era nga batwaliddwa tebalinnya. Mutasa nga yakulembera ekibiina ky'avubuka ekiyitibwa Red Top Brigade mu kibiina kya FDC azeenyigira mu kwekalakaasa okutali kumu mu kibuga nga yeesigama kulwanira eddembe ly'avubuka mu ggwanga. Okulaba ng'eddoboozi ly'abavubuka liwulirwa eri abakulembeze ku sayidi y'ebyenfuna, embeera z'abantu wamu n'ebyobukulembeze. Mugwayamu ne Mutasa omwaka oguwedde yategeeza nga bwali omu ku bannayuganda bakyasinze okutulugunyizibwa emirundi egisukka 27 nga buli kikolwa kyonna eky'okutulugunya kyamutuusibwako dda. Ne bankuba ebikondo olubuto luno, ne bakuba embirizi zino, ne bakuba omutwe n'entandika okufiirika omusaayi yenna bwenti. Banfuyira kamulali, basokola ne gafa, ne banteeka ku mpingo, ne banteeka wano wansi obalinyisa ebigere mu mmotoka, bo we banyigiriza nga guru kuno kwonna kwavunda nga nzitulukuka masira masira nga sikyayina nagogera nga empirizi zinnuma amaaso gannuma amagulu ga buli omu nga bakubye omusaayi gwonna gwetukusa emisuwa gyonna egy'emikono bukongovule. Yategeeza nga bwayita mu bulumi obungi oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ebitongole ebikuma ddembe kumpi kulemalaki yagamba nti baali bamulanga kwagala kuvuunika gavumenti kyokka nga okuva olwaziye kubira enduulu mu bitongole ebirwanizi by'eddembe ly'obuntu afuna obwenkanya wabula tewali kinene kyakolebwa. Nga bangamba mwewaana mwe musobola okujja ku gavumenti mwe baani ani abateeka mu ssente ani abatuma lwaki temuva ku gavumenti. Ne bakuba nga tolaba ogenda okutunula bw'oti ng'amaaso kamula lyakubalagala ne bakuba batuuni ne bakuba omutwe guno ne badda ku lubuto ne babuukirabuukira ku kifuba obalipootingira bwe n'olinda kiddako naye tewali era kiddako. Ono era yaweera obutassa mukono okukola kyonna ekisoboka okulaga obutali mumativu eri gavumenti n'ebitongole ebikuma ddembe olw'okutulugunyizibwa ate n'atafuna bwenkanya. Naye aboolreda abamaze okubatulugunya abatumenya amaviivi abatufudde abantu abatakyasobola kwebaka n'abakazi baffe nabo batwalibwe mu kkooti z'amateeka bavunaanyizibwe olw'ebyo bye batutuusizzaako. Okutuukirira omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango alambuludde emisango egigenda okuggulwa kw'abavubuka bano omuli okusaalimbira ku paalamenti, okwonoona ebintu bya paalamenti n'okutaataganya ekiteeso kya paalamenti ekyabadde kikubaganyizibwako ebirowoozo. Faini twagiweereza wamuwabu wa gavumenti leero olw'eggulo. Tusuubira nti enkya oba ku Mande bayinza okugenda wa mu kkooti. Alabudde abantu bonna abagenda ku paalamenti okukolerayo effujjo nti bakikomye. Twagala kukubiriza abantu anti paliament ekifo kya okuteesa n'okuyisa amateeka, si ekifo ky'ogendamu bantu ogenda kwekalakaasa, ogenda okukola ebintu byo by'oyagala. Adrian Bali Bwanika ne Godfrey Katongole bakusakidde Green Club KDTV.